Kulamusiza nyo onaku olwaleero. Nze Sula Ssenyonga. Kino kigende eri abayimbi mwenna. Ng'okyagala ffeemu yo, ng'okyagala okusigaza erinnya, ng'okyagala okusigala ng'abantu bakwagala. Bw'obanga toyagala kugwa, weewale okulwana ne Bobi Wine, weewale okulwana n'abaana ba Bobi Wine. Ekyo oba tosobola kukyebeera, munnange ogenda kugwa. Ogenda kugamba otugamba ng'ani, eno endongo tugirabidde ebbanga, entalo twazirwanye, abantu badde mu ndongo, buli kimu tuzze tukiraba, kati tukola ekintu nga tukidiskasingako nga tukimanyi. Bw'obanga okyagala okusigala ng'okyali ku mulamwa, oyimbira abantu, bantu bajja otegeka ekivula, abantu ne bajja, buli kimu ne kijja. Weewale okulwana ne Bobi Wine, weewale okulwana n'abaana ba Bobi Wine. Ojja kusigala ng'olyoke. Si kyom properties nkugamba nti tutunda ttaka. Tutunda ttaka, oli wa ddembe okunkubira ku ssimu noti 7 5 4 6 8 4 3 5. Gwe ayagala nze nkulambuze tutambule ffenna wamu. Naawe ayagala okubeera mpozi ng'ate ogula direct namba z'essimu kweziri awo ziyitawo ku screen tubeere nga tutambula bulungi nnyo. Naye kyandibadde beta ne tugenda nange ne tulaba buli kimu kye weetaaga. Politisanika akakadde kamu n'ekitundu. Nakifuma, naggalama, kalaji, n'ekyabakadde. Then gatako ne mukono kiyunga. Million limu n'ekitundu, million 3, million 4, paka kujoyagala. But, tudde ku mulamwa. Bw'obanga okyali muyimbi ng'oli artist, ng'okyagala okusigaza erinnya lyo, olw'entalo z'otalina kweyingizaamu. Olw'ensonga, bano abaana bakuba, abaana basobola okusuula ku kintu ekitono ennyo. Nga n'omuntu gw'obadde olwanirira tagenda kusapootinga kumala bbanga ddene. Oba ntegedde nti tuwagira ebyobufuzi bino nga oba owagira NRM nga waneero ntasobola kuyimirirawo bbanga lyonna lyonna lyonna. Naye ng'ate bano abantu bw'oggyamu ekikumi ekikumi tukkiriza tugaane. Aba basajja abagaba ssente billions ne billions ate tebajja mu bivulu byaffe. Naye ate ebivulu byaffe bijjamu bano banonda bucupa. Banonda biki ate abo bawagira Kyagulanyi kati bwe bakulaba nga oli ku muntu waabwe gwe bawagira boy oba olina okubategeera bakulagako ne bagamba nti weerabidde nti omutwalo gwaffe gwe tukuwa gwa mugaso gy'oli nga bagamba oyo tumuzire abaana bano ne bagezi abamu tebakyayomba n'abantu mujje mwegenderezeemu abantu ababadde bayomba ennyo nti oteekawo ne posting ovuma Bobi Wine n'omwokinga Bobi Wine nake nalabye nga bamwokinga Bobi Wine sisimanya kiwaani bulabula abaana kasita olaba nga tebakwanukudde omanya gwe baakufiisa bano abaana be batebatta abantu character wise omugenzi kyuli yakiyitanga character assassination nti oli asobola okukonjera ekintu abaku assassinatinze but omuntu asobola n'okutta character wise nga takubye sasi takoze eki wabula n'agamba otemumuddamu musiriikirire nga buli ky'oteekayo tekikyaweeyinga kati ne bakamaabo abakusasula kasita balaba nga byotaddeyo tebikyaweeyinga bakuvaako oba ontegedde kale binjagadde okubategeezaako nti bwubanga okyagala okukola endongoyo kuba ndongoyo in a clean way Bobi Wine mwewala okulwana naye abaana be NUP temulwanagana nabo mugende mu maaso bw'oba osazeewo okukyusinga Lily Pazzo yagenda n'ayogera n'agamba nti Bobi Wine akyasuula abayimbi bangi nnyo ne mugamba akasajja koogera nnyo yes omuntu yenna ayogera ayogere nnyo at least mu bigambo 10 byayogedde mubeeramu ebigambo 2 nga bituufu bw'obanga oyagala kugwa tandika olutalo ne Bobi Wine kuba ye talwana abamulwanira gye bali mwalaba kusagaza eddwaliro teyavaayo wadde n'ayogera wadde n'ekigambo n'ekimu abaalwana baalwana ne batukesha ne bagamba ye tufaaki ka tukibekeko obusubi bakubikako obusubi obeera nga embwa omulambo gw'embwa oguli ku kkubo tebaguyitako nga tebasuddeeko busubi kitegeeza tegulinaako nnyini gwo naye balina okuguyamba baguziike kati bwe oyagala okwewala okubeera bw'otyo please endongo temugitta mmwe kennyini mmwe mwetta yulino mujja kuwulira ffe tetuli bayimbi but tubabuulira ekituufu ekiriwo because tubeera mu bayimbi netubeera mu bannabyabufuzi netubeera mu baawa tumanye system nga bw'etambula
If you want to assassinate yourself, bukira Kyagulanyi. Bukira Kyagulanyi, you will know. Jukira abayimbi abasinga temuyina mirimu mirala gye mukola. Abasinga mukubye endongo mukoze mutya. Kyolinza okugamba nti okozeewo kuzimba nyumba z'abapangisa kale bwanga osobodde okikola. It is okay. Naye naye ekiseera kisobola okutuuka nga nazo tezikyaleeta. Oli kasita asasula emyezi esatu ng'akulyayo ebiryawe mu maaso esatu emirala ng'azivaako ng'agenda. Bizinensi temuyina buduuka temuyina ki. Endongo gwe mulimu gwammwe. Ne buli bwe munaagulwana ne mugamba nti walogo bangambi awo yagamba abayimbi mbwa abayimbi temwetaaga ba manager. Abalimba abayimbi mwetaaga ba manager. Yabagamba nti wetaaga jasi muntu gw'owa ssente 500,000 omugamba genda okole kino genda okole kino. Abagamba temwetaaga ba manager. Naye ate ye alina manager. Abo ntegedde. Abagamba temwetaaga ba manager. Naye ye alina ba manager aba. Aina manager wa wano, aina ne manager handling omuziki gwe ne concerts ezebweru mu munonyereze ko muyimbi oyo mujja mutegeera sijja mwogera linnya ne